Atamatunga ye jeno yoweditibwa bura Museveni mugwanga eri Amerika akyeyongedde okwekwekera ddala BanaUganda n'okubanga tayagala bamusisinkane n'okwongerako ku security ate mwatu gye bamuwadde. Kyaddaaki munne ow'e Kenya yamulaze nti ensi baba bantu. Ku Progen Media nti gwe yonna gy'osinziira okubanga ate mwatu weekumidde ku mukutu, tugamba ekintumu sooka olikinga video ate mwatu tweyongereyo, tutumira ku baana abali wano e Dubai, abali e Qatar, abali e Jordan, abali e Saudi Arabia na yonna Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, yonna gye musinziira okubanga ku mukutu kwe muli, ne tubagamba nti mwatu kye mukola ky'amaanyi. Ate mwatu kyaddaaki mu mbeera y'okubanga ati buhabura akyali mu ggwanga eri Amerika, yadde yasobodde okubanga alina we yasitudde ate n'alagako. Kyaddaaki mu mbeera eyo ate mukulembeze munne ow'eggwanga erya Kenya, mukwano gw'enfanfe amanyiddwa nga William Ruto, ate mu mbeera y'okuba nti tibwabula yabadde mu ddukadduka na mukwekweka ate nakuteeka kweyongezaako security emukuuma olwa Bannayuganda ababadde basazeeko wooteri ye n'ekifo ekimu ekyabaddemu meetingi nga baagala abannyonnyole lwaki awamba abantu okuyita mu zi drone. Ye munne owa Kenya ate mwatu yabadde ameetinga Bannakenya, yakoze olukungaana ate bambi n'alaga obukulembeze ate we yamitinze abantu ab'eggwanga eri Kenya ng'agezaako okuteesa nabo naddala abali mu diaspora. Tibwabula ye kye yabadde tasobola kukola olw'ensonga nti bakoowu ate bakooyera ddala, era mu mbeera eyo baba balina kussaako busa mbeera nga ogezaako obateekako resistance yonna. Naye nga omukutu Progen Media, likinga, commentinga, era subscribinga.